era yakiriziganya nabyo. Abaffe gwengo omukugu wali agadde omulabi atandikira kuki okusaaka essira nga bw'otulaze ekifaananyi kino okuva mu bwengula. Yes, kati nga bwenjogedde nti tuludde nga tuzze tu planninga. Naye nga kyetwogerako omuntu walija batakiraba batakitegeera bulungi. Kati nga kyetaagisa tumukubira ekifaananyi ky'ekintu ekyo nga kirina okubeera. Nti ne wabeera ku ground alaba bulabi wano nga bwe kifaanana n'akiteekayo. Kati bintu bingi bituzze nga tulaga nti tandika na kino na kino na kino na kino. Okugeza twagamba batandike na matoke gano plantain lot nga bw'ogiraba neno banana stroke mango lot kubanga gy'ebiri kati naye ne tugikubira mu kifaananyi n'abeera nga akola ki asobola ogiraba kati kino ekifaananyi ekisooka tulina peji 10 ez'ebifaananyi bino kati eno peji esooka ebeerako faamu yonna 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 nga bw'erina okubeera nga bwe tuzze tubyogerako kati bino box byolaba bino be baneighbor bwe tetwagala tubateeke mu pulaani yaffe bano baneighbor bano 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 ezo nyumba za baneighbor twazibiseeko tubalowoozaako netetubayiiza netetubayiiza kubanga ayinza ogamba nti kimwanjiriza nze ngamba de njaga kirala oba nekirala nti tebatuwadde ffe kantu konna nti oba tuba planningire nedda so kati abone so kati tubenenya kati faamu yaffe esaliza wano bweti era bobanga bazenga abagiraba engeri gyefaananamu era ekifaananyi bajja kuba nga bakiraba bulungi nti ezenga esaliza eno bweti kuva ddala bwe twagenda okugikwata kati olw'okuba faamu eno eri mu kifo ekiri urban ekifo ekyekibuga weetaaga jjukira kye twagamba nti weetaaga n'oba ne faamu ng'ekibuga nekiba kigiridde tebakufumulawo ng'ekibuga nakyo bakiridde ekifo aha tebajja kugobawo nti kati tukola faamu nga ya mukwano aha ne community aha mweri yes tugende maso tebagenda gamba ati ono yaine faamu bituwunyirira ye n'obuzimbe zimbe buswaza ekifo nedda target planning ekintu nga kiri standard naye nga sente zikikolera zigenda vvoomu mu faamu yennyini tutereezaamu ebintu bitono neetandika okupiikinga ssente kati kyobulaba ne fence gye tukoze si yeeno eyagundi nti oba lukoni yes weewaawo ezimu tuteekako olukoni naye eno ya kibuga ne fence eteeka okuba nga ki eyirira yakibugaddalaeriko bulooka aha bulooka naye ate ne bulooka jjukira era twalaga mu programu nga tuzeekubira mu ki mu faamu yaffe kati awo tuba tugula ki musenyu na seminti na fundi na fundi ate fundi ajja n'ebibye fundi alina okujja n'omwiko yes kati fensi yaffe nga yeeno era ogiraba nti esaliza ddala mpaka eno yonna kati gundi fensi eyo jjukira nti twateekako geeti bbiri geeti esooka nga yeeno wano gye tuyita main entrance egenda mu faamu n'endala yeeno egenda eno ewa nanyini faamu yes aha kati nti singa oli abazze n'asookera wano ku ewa nyini faamu oba n'amugamba kino nakiri nakiri nebwogerezeganya aha nti naye era of course neno geeti kuliko geeti house tujja balaga ange endala nti kasita atuuka wano n'amukkiriza that is when they can now access the pigs basobola okuyingira ewali ebisolo aha ewali ebisolo oba embizzi era nga tuziraba nti eno ye poultry house ewali enkoko oba embaata oba aha kati eno eno eri wano ye nyumba y'abakozi of course ebifaananyi birala bijja giragamu ange endala kati eno ye nyumba ya nnyinimu nga bw'ogiraba matiri bonna aha farm house eno ye pump house egiri okumpi amazzi agasavinga farm kugava yes kati wano ye open vegetables oba tugenda okuteeka envendiirwa ejika nazo twagala zibeere nga zinyirira ye ensonga lwaki tunazo era tuzikola mu ngeri